Oh, you should know my shoe, Guemua. And Germany is in. What's your name? Yaka. Duncan. Let's go.
Amanya Zemusa, Subaru Hub, nga tuli specialized mu Subaru genuine parts tukanika ate tutunda spare ya wa Subaru omulungi ennyo okuva Japan. Tukola buli kika kya Subaru. Tuspraying, tukanika buli kimu aine spare tumuina mbungi nnyo. Tuina engine, gearbox, tuina shock absorbers, bushes, tulina body parts owa buli Subaru. Tukola buli kimu, tufikisinga, tuguguza, netukuterako, nga tekuliko sente za kuteekako kasito tugulako spare. Customer twamusonyiwa ekintu ky'okumuggyako leba kasabeera ng'atuwagira. Tetumanyi motoka ndala zonna, tumanyi Subaru. Lubaga Road wano w'otusanga ng'ovudde ku Red Cross. Tukola bulungi era abatumanyiiko bamanyi kye tukola. Bakasitoma mwenna abajja otuwagira tubeeyanziza nnyo omutuusizza ekifo kyaffe kino. Tumanyiddwa buli wamu olw'enkola yaffe ennungi. Emmotoka emyaka empya gyonna tugenda kuba ne spare nga n'emmotoka eba nga yafulumye eggulo nga tumulina. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.